ekyobulungi ekitali by force ekyokuŋŋanya ba sex workers to come tubeereko bye tubafunira okukola bave ku kkubo. Like what? Njagala batandikewo ebintu bya haati batunga ebyalaani batandike in fashion ebyokufumba obimanyi kijja kuba nga kisaakaati nabo nga basobola okufuna. I mean, I was suggesting you speak Luganda and Luzungu because there is some sexual worker who don't understand Luganda. They do. Choka bavangulu. Mukwano, there is no any sexual worker atamanyi sex worker. Babaita batya? Sexual worker. Yeah. Ata buli lulimi oba olina okubanga olumanya. At least nga ne woba tomanyi, you know how to ask for money after the services. Okay. So kati mugenda bakuŋŋaanya mutya era mubakolere ki? No kati tugezaako we started up a project eyokubakuŋŋaanya tusooke tufune workshop eyokusoma okubayigiriza because being a sex worker bajjayo ebintu bingi nnyo ebyenjawulo si mulimu mulungi naye abamu they don't have option. Omanyi mulimu omuntu nga tolina option nga kyo ky'olina okukola abaana abadduka ku masomero bad peer groups so kati tugenda tandikawo kye bayita ekisaakaate to mentor them mentally, spiritual, physically buli kimu. Ogenda kuyambibwako who is going to facilitate your campaign? Anti right now ninako omu eyabayinza idea okuyamba abaana ab'ekikulu ekyo okuva ku kkubo n'abakyala abatalina busobozi abalina very small business nga mitwalo 10 okubongereramu. So right now ninako ali ku board yali omu honorable speaker. How did you come with such an idea? That idea nazze nayo because I have knowledge. Amagezi gatudde munze. Knowledge is born in me. So amagezi gazalibwa munze. So nyinza okubanga sasoma but I have inborn knowledge. So nkimanyi lwaki I came up with this idea. I have been through that. Bye bayitamu mbadde namu. Wengenda ku mukazi alina ka business akawansi abonyabonya ali traumatized, stressed nabiyitamu. Byonna mbisemu. Abamu bwe banalaba idea eno tebalowooze nti oyagala bayisaamu ggaali bafuniremu ka ssente ng'osimba lusekero nga weefuula abayamba. Anti the mere fact munange nze nina omutima omulungi mukimanyi gweyogerera. Era nga obwedda nsijja mbagamba nti bajja of course sente zo tu company nga yo project egenda funa sente. Naye nga nze president waabwe mentor. Bwe mba nkuyambyeko ndi muyizi. I'm the hunter. Kati kyogamba nze mbafunire ekyokulya nga nze njala ennuma. Is that common sense? No, it's no sense. I'm the hunter. So yonna gye mpise nakati ntudde mu musana for them. Nina kufuna ka smile. I have to be with a smile. So you know balyako? No, si kulyako. Wabula ndi mu category eyamba. Nze eddoboozi lyabwe. I have to be fine ne babeera fine. Wemba siri bulungi tebajja kuba bulungi. Kubanga nina actually right now nina already benina balinga 10. Abakalaki? Benyini kati bennafunye. Benyini already abali mugundi. You know group. Wakoze na group? Nakoze da group. Lulimi ki lwe mwogereramu? Luganda. Yino. Bali 15 mu 5 already. Obalabye? Already ninawe namba yaba sex workers. Bonna bali wano mu Uganda. Tewali ali abroad. 155 sex workers abatunda akaboozi. Na akafuna abantu 15 mu 5 babano. Yeno WhatsApp group yaffe. Nagicreate nze jjo. What could be the cause eretera omukazi okugenda mu ogwo omulimu? So right now wembanga nfunye ba sex workers ate bali nirabidde nno kabalaga. Mukalabye. So bano era mulabe ekifaananyi kyange kye kiriko empowering the woman. I'm the chairman, I'm the president, I'm the director, nze nkiggusa. Chairman. Byonna. Lwaki empowering the woman? Ng'ate ne ba sex work mulimu abalenzi. Abalenzi bajja funa gundi omulenzi sex worker omulenzi. Olowooza Uganda erimu ba sex worker nga bameka bw'oba otunuulidde era target yo y'abantu bameka? Target yange wamu ekibanga kino kiyiseemu nsuubira okuba ne ba sex worker ng'omutwalo gumu.
kubanga mulimu n'abagenda mulimu ne bano ba type of sex workers nga bamujje mu bbaala n'agenda n'afumba ew'omusajja taata oba weetwalira sex worker tewatwala mugole waka ate mbadde manya abakwagadde mulimu kati omuntu mulimu ayinza ofumbira olw'embeera nga sirina wensula onsanze mu bbaala lwaki siikwesibeeko nga nkusanze ne kativi ne ekigambo sex worker abasinga tebakitegeera because nze bandi sex worker yono gwensanga ku speak sex worker beba outdat be bantu abakulu aba receiving money or any good in exchange of erotical services oba sexual services so kyekyo ba sex worker kye bakola so akuwa services eziri erotical then gwe n'omuwa sente so kyekyo sex worker otagetinga abantu mutwalo otagetinga mulimu abaana be Makerere akyambo mulimu abayivu bad black tewasoma how are you going to handle no kati ate era kati Malaya akyasinze okuba ne record mu nsi yonna bamuyita Veronica Francisco Veronica yali mugagga nga yasoma naye kyamutwala mu bwa sex worker ogenda genda omusomeko ku Google ekyamutwalayo maama we kumuwaayo mu bufumbo bw'ataayagala so yenne yeebuuza lwaki my family esaba gundi jewelry something like that dowry nga ate baba bantunze already that is a sign of sex worker so bino bitwala ku bukoto batuguze muba muguze omukazi why ate muwaye ekyetaano girlfriend ngaze ne muwaye ekyetaano anti girlfriend kati we mumala gwe nobeera mbu omuyise girlfriend ekyetaano muwa kyaki transport money why transport tayina mulimu takola no takola takola soma talina bazadde be waba student no abanaku nga bafuna fees okitegeera so girlfriend okujjewo omusajja n'akeera ku makya bwe mumala mwakoze bye mwakoze nga abantu abakulu n'omusiibuza ssente that is a sex worker girlfriend bemuyita girlfriend wajje waka na spending a night and you have fun oba mwavudde mu bbaala and in the morning n'okwata ssente n'ozimuwa abeera sex worker kubanga sex worker kye indicating anti sex worker kitegeeza omuntu omukulu aku offering a service in exchange of money oba goods bad black omuntu ayinza okwebuuza nti gwe agendayo yakulaba ng'ojja abakyala bano ku yes ate abasajja abadde babagula obaleseewa abasajja bano bayambako nnyo mu kuyimirizaawo obufumbo bw'abantu nedda abajjawo abasajja badde bagula sex workers yesaawa bagende ekitalya oba yesaawa bagende mu byalo bafune abakazi bawase sex workers nabo balina okuvaamu nga they are powerful women bategeere ekigenda mu maaso wobeera ng'oli sex worker totegeera kigenda mu maaso na government no ate olina obudde okomawo kiro okomawo ku makya weebaka misana onootegeera ki ekigenda mu maaso budget onoogitegeera otya being a sex worker guli muzimu it's an addiction no, it's a situation there is no addiction being a sex worker it's situations buli omu alina ensonga lwaki yajoining okubeera sex worker si muzimu nti otuka ne gukumanyiira nze nabuyingiramu nga nziruse kusomero nziruse ewaka nga sirina wakusula nga option gye nnina kubeera mu bbaala gye nafunira omuzungu oli gwe nabba so ate kati we nakitegeera nti we nebaka n'omusajja nkeera ku makya nampa sente that's how when nagetinga ate nga nfuna $5,000 but end of that day namalayo emyaka 3 nembuvaamu naye era sometimes obwavubuke nane bukuluma n'ogamba nzeyoko nawo kati olaba luli nali muddugavu kati ndi mweru nja kwaka mu bitaala naye ate n'otunuulira omwana nti abaana bakuze banandaba batya n'ofuna ekirala ekyokkola amwe mother okitegeera ndraising abawala n'abalenzi ale nakati nkyazala nina olubuto so byenkugamba tokwata ku mwana wange nafuna olubuto lwa musajja duliwa mukwano yagala ndikulage terukula olwolukulira mu mugongo bad black bakusiba okumala emyaka 3 n'okuma n'otugamba okoze kyaki mukwano toyogera kalebule bansiba myaka 2 n'emyezi 8 n'okuma n'okola kyaki n'okola kyaki naye gwe ombuuza interviews ezimu mwaka ku mwaka sijja kiddamu change the word nimukumaliza no bad black
Ekibuzo kyange ekisembayo tulaba emirundi mingi ng'abayimbi bano batta ebifaananyi eby'obuseegu bayimbi ab'enjawulo likes of naddoboozi nga era kibadde kimbuzizzaamu ebbanga lyonna mbadde nina byentegekera category ez'enjawulo mu bakyala. Njagala okusooka otwala akakisa kano okwebaza Honorable Speaker Anita Mongini. Maama tukwebaza erinnya kanditereeze munansonyiwa kaŋŋambe neebaza Maama Speaker Honorable Anita Amongo, Speaker wa Parliament 2022 paka gye tunaagenda n'ekisanja ekirala maama kijja kuweebwa. Weebale kuba mukyala atudde mu ntebe y'obwa Speaker nolowooza ku mwana ow'obuwala nolowooza ne ku bakyala. Kati ensonga endeese wano leero era ekyokubannyonnyola ndi kwogera ku bantu abe categories ez'enjawulo nga ngenda tandika n'abantu nti njagala mukitereeze temuddamu kuyita muntu nti a prostitute. Tewali kigambo prostitute. Wabula ekigambo kiba nti abantu aba bali mu category babayita ba sex workers. Sex workers are adults abatwala sente oba ebyamaguzi in exchange of sexual services. So baba bakola. Kati abaana abo ab'obuwala era yonna gye muli eyo kale oba njogere mu Luganda nti bamalaya kubanga baneekolera gyange benjagala okubanga nnwanirira bave ku makubo. Lwaki nvuddeyo okubalwanirira mu kategori eyo kubanga kye muyitamu nali nkiiseemu. Mulimu abagendayo by bad groups, mulimu abagendayo by torture, mulimu abagendayo kyeyagalire, mulimu n'abagendayo olw'ennaku ennyingi nga nze we nakiyingira yali nnaku nnyingi. N'ekirala ekinzijjayo at this time lwaki nvuddeyo mu Uganda kati 88% abantu balalu. People are mad. Abantu bali mentally ill, abantu bali depressed, abantu bali abantu balina embeera gye bayitamu nti abeeraawo nga talina na muntu gwakwogera naye. Ne wabayo ne bamaama nga ye kyamutwala ku kkubo kulabirira baana kubeezaawo baana. So olunaku olwajjo nagenzeko ku Parliament ne meetinga Honorable Speaker ne twogeramu one on one nakkiriza okusupportinga abaana ab'obuwala abeetunda bave ku makubo basobole okufuna ebyokkola. Era nga tugenda kukolera wamu waliyo n'abandi emabega okulaba nti abatagala batuukiriza mannya, okulaba nti abaana abo bava ku kkubo. Abaana baffe wano ab'obuwala e Uganda ennaku zino alinnya ennyonyi n'agenda e Malaysia n'agenda e Thailand n'agenda e Dubai n'agenda ng'agenze kwetunda. Naye njagala obbagamba bakwano it's not too late to change. So nga ekibampisizza mwenna okuyita women society eri mu Uganda. Munneegatteko tukwatire wamu tuyambe abaana bano ab'obuwala. Tuyambe bamaama. Honorable wenabadde njogera naye yannyongeddeko idea n'aŋŋamba bamaama balina bu business kubanga nze nakula ndi mukyala munaku nnyo mama wange ng'atunda manda ag'ekitiyo. So obulamu bwe ngendo bayamba nali mbuyiseemu nayitako mu mbeera eya upcoming business nga gw'oli eyo ka business katono ka business ko nga katandikira mu mitwalo 10. Ndi willing women empowering nga nze ngendo okuba nga njikulira okwongeramu era nga saagala mbalimbe mbu nange ndi bulungi ngenda bayamba nga nange neeyamba bamikwano nze ndi muntu wa mazima. So nga era byonna we nabiteekayo nga wemba noonyereza abagendo tuyamba mufune emirimu mube bulungi nange ngenda kweyamba kubanga nange siri bulungi president wammwe. Kati n'ekirala njagala okwogera ku bamaama bano basingo mother abaana mulimu bamalaya abali beetunda ne babivaamu naye nga mwafunirayo obulwadde nga mwalwalirayo endwadde ez'ebika ebyenjawulo. Totya kuntuukirira. Ntuukirira page yange ya Facebook eri Bad Black Uganda, Snapchat Bad Black Uganda, enamba yange
eryemu siina namba ndala 0782771463 ntuukirira tubeeko engeri gye tukola ki gye tweyambagana era nga eno project si ya politics bannanga making it clear bino si bya bufuzi obwedda jowe nagenzeko nga muŋŋamba tiimu MK nedda this is not a General Muhoozi project oba General Salimu Sale oba Mama Honorable Speaker oba State House oba NRM oba People Power. This is an independent private project egendo yamba abaana ab'obuwala abali ku nguudo egenda okuyamba omukyala owa bulijjo ayita mu mbeera enyigirizibwa ayita mu violence abakyala abamu mulemedde mu bufumbo not because you're happy mulemedde mu bufumbo muli mu toxic relationship omusajja n'akomawo nakuba omusajja n'akujja ku buliri n'ateekako mujjawo like ng'ate oli mwana muto myaka 2 mukwano lwaki ofuuka basketball lwaki ow'omusajja amaanyi ago agakutokyalinga nakuba so byebyo bigenda okubeera mu ofiisi yange nga nja kuba ngilocatinga very soon tugenda kuba na office we are going to be registered which is already biri mu process byonna njagala okubayamba mmwe Bamalaya ate ne bw'obanga oli eyo kati mwabaagala ng'ogamba njagala kubanga bad black mukwano tonneegomba ekintu kyosobola okuneegombako nti bambi after bad black ogenda okukola obwa sex worker at least bambi n'abivaamu n'avaayo n'atulwanirira mukwano tewali kirungi kigenda kuvaayo njagala muve ku makubo njagala muve ku street eyo ya speak muve no simanye makindye ku mubalaka muve mu mabaala mujje tukole we can start a workshop eyebyalaani craft tusobola okukola ebintu bingi nnyo ne tubitwala mu Dubai Expo ne babigula n'ofuuka omukyalo w'amaanyi naawe n'oyamba omulala naye doing a sex okubeera ng'oli sex worker gundi ezivaamu nnyingi nnyo oyinza okuba ng'ofuna ssente naye ate kinaavaamu kijja kubanga kibi abawala abato myaka 10 manya myaka 17 16 ku myaka 2 ofunye olubuto tomanyi taata omwana tujja mulabirira mulekerawo okusuula abaana mu toy mulekerawo okukola abortion ate byembagamba byonna mpitayo because nze am a mother of 4 children na abortion ze nakolako entonotono naye nali sinnakula sijja balimba nazikolako naye nga nayo process ya mayi naye nina abaana bange bana nasobola okuva mu ebyo ebintu I'm happy so it's not too late omuntu okukyuka n'ogamba kati nkyuse kati this is what I want to be abakazi tuli b'amaanyi so mpita maama Jenati Museveni maama nkuyita ku board tuyamba abaana ab'obuwala omanyi Uganda we yatuuka kambabuulire buli muntu afa mugundi ye buli omu yeefaako naye nange njagala obbafaako bambi ngena ne mbayitako ng'empewo nnyingi enkuba yatonye nga muli ku street ate omusajja ayimira buyimirizi wakulinnyisa emmotoka tomanyi gyakutwala oba agenda kuwayo nga sacrifice akutute takozesezza protector bintu bingi nnyo bambi nnumirirwa wamu nammwe era njagala obbagamba ndi wamu nammwe bannange we muba muzze nga mujoyininga bulungi nnyo neetaaga abantu okusooka njagala tandika n'abantu 300 sex workers nga mwe muli ne bamaama saagala mugire muyiike bangi njagala abantu 300 project etandike bwetyo naye ng'oli eyo nga munnange weekolera gigyo biveemu ntuukirira baatuteereddewo ebigenda okukyusa obulamu bwaffe bamikwano muyina kye mubuuza kuki abawala nga gwe wali weekolera gyange nga wagetinga infected naye nga tomanyi nawe otandikira kufuna ddagala ngenda gezaako tuukirira ebitongole bya AIDS nga taso mujja kujjanga ku ofiisi munone eddagala mufune mukene mufune obusera ebintu ebyo bigenda obbazimbulukusa buli just bulwadde sigamba nti enkomerero ebe ekoze eki ebe etuuse as long as neyo tugenda kusomayo bamikwano so togamba bannange enzo Bamalaya nafunirayo obulwadde ensi yaggwa kanfe
n'akaana n'okasuula mu ttooyi mukwano eyo depression gye tugenda okugyawo. I'm fighting this. Ngenda kutuukirira ebitongole as long as I'm still live sex workers. Muyina kati muyina omuntu obwegerero. Mwafunye obwegerero. So oy kale muntereze nze ni mukyala Muganda ate nawo lunkaluubiriza. So kati woba oli ng'afunirayo obulwadde njagala okutegeeza gojja funa ka special care. Ogenda funa special counseling. Tugenda tandika workshop ejja twala 7 days okutandika ne ku Wednesday eri private. Ate woba oli ng'ogamba maama Bad Black agenda kuntwala mu kamera. Mukwano kamera tezigenda kukkirizibwa mu gundi. Tugenda kuteekawo n'abasirikale ba Red Top. Kamera tegenda kukkirizibwa ku workshop ate ebintu biri private. So bw'ojja n'ontuukirira tewali kamera nange sikkirizibwa simu njagala kuyambira eno. So ekindeese leero ku mawulire kubagamba nti eno project tekuyitako mukwano. Tugenda bakolera business ow'okwebaka bane tugenda bayamba. I'm going to make sure mbu muli mentored muhiringe nga nange we nawona. Kubanga okuyimirira mu mpewo y'okukkubo nga si kyangu mukyala. Hey! Black. Abaana bemugambye bemugenda eyamba abaana bebazaala baleme basuula matoyi muyina limiti nti mukoma ku baana bwe bati kuba abamu bagenda kitwala nga advantage nedda limiti era nti kisinziira munnange era kati nze Bad Black asinza kera ku macha nenfuna olubuto ne mululaba nenzaala omwana ne musuula ku parliament oba ne musuula ku state house. So omuntu oyo atuletera omwana ayina kubanga ali mu categories zetwogeddemu ng'already ayita mu mbeera enyigirizibwa naye bamikwa tujja teekawo kiddagadeni y'abaana naye tetwagala mutusuulire baana nga ate olina obusobozi ate bakyala temujja munnange nga temuli ba sex workers mbumuzze olw'okuba ebintu muwulira bya bwereere njabaawula nze nkutunuulira na butunuulizi bwe nti nentegeera nti yes you're doing this professional kubanga malaya tabula. Bad Black abantu webitongole ebyo byosubira okujja balina ekifaananyi mwe bakulabira ogenda kukola ki to clean your image to those organizations so that they give you money to help these prostitutes. Kati nganze Bad Black sibeerawo kweprovinga to clean myself. I don't come clean. Nze Bad Black serungiya era bitongole wenna abambituukiridde ebintu bibeera mu buwandiike. It's a paperwork, it's something they can investigate. Kubanga kibamu ne baagala mbu kirimu law firm weziri wano e Kampala. Being mbu nali ex-sex worker, bagenda kuprovinga biki? What are they going to prove? So me I don't pretend. Sagala kubanga kyesiri. I don't want to be someone else. Nze Bad Black era wengena mu office ya AIDS oba nengena mu company ya Taso era nja kuba straight ya ngamba I'm here for medicine ezaba ex sex workers ababuvaamu ne ba mama abatayina bwogerero ababadde banyigirizibwa. Yes. Akati Bad Black omuntu omwe ayinza okuvayo n'agamba nti Bad Black ayagala tukozesa afune byaggusa oluvannyuma atuleke abantu oyinza bawo bakati. Abantu abagamba mbu njagala bakozesa nze mwenna mukimanyi nti omutima omulungi guli munda munze. Mwenna mu Uganda mukimanyi nedda omulundi guli ogwa 2000 was it COVID yatandika ddi? 2020. Mama yalwawo 2020 byali byakalango kakubajja ku kkubo naye ate era we nayogera baavaako ababbasi baali batawanyi banange ba sex worker baali bafuuse sex worker yebusiya nga tebava ku bimotoka naye once we balaba tuwebali abaana mwebali mu bbaala abaana mwebali so nali ensonga eno sijanjulangako nga bwenjanjudde kati buli sex worker ng'olina ekizibu munnange wafuna obulwadde munnange oli traumatized oli depressed jangu emigugu gyo ginteekeko kubanga nze kati nze nateerera nabivaako nayagala bweyagaziba mikwano nafuna mukwano ndi muwoowe
amagala lwakuba tezaali ssente nnyingi gyali 10,000 naye nga ndi mukazi muwoowe bambi 10 ez'e Uganda omwana w'abandi anti omusajja wange yansanga olwedde enzadde abaana bana kati munnange osinzira omusajja tomuseera mahali ayinza okwekuba n'odiba so namusaba 10,000 kubanga nazaalako dda yansanga nzadde ensi ekubye nangumiikiriza pasiti mungi nnyo kidomola tewali bangi nnyo si bangi nnyo aha senga nali fresh senga ente zonna twazimalayo banditunze ne poloti ewaabwe nina ekibuuzo ba sex workers oba encouraging okuva ku kubo yes gwo kenyini aba encouraging abivaamu no that's what I've been saying tobaddeewo you're off topic no you're off topic Alex kati mbadde wadda kyendi I'm encouraging sex workers okuva ku makubo sex workers okujja okuneegattako tutandikewo ensi eyaffe eya change so ne bano abaana omutindo omuto ogukula babeere nga tetuyinaawo mu Kampala kubanga sex workers si mulimu nga ye mbagambye ebijja so Alex kyobadde obuuza omulamwa gwange gwa kujja ba sex workers ku kkubo bajje mu workshop tusooke tusome ku by'obulamu bajje tukole bayige emirimu gy'emikono kubanga nze mmanyi okutunga ebitambala mmanyi okuluka emikeeka ebibbo buno bwe bateekamu essaanu z'abanyankole obulo nabiyigira luzira so njagala nshialingeko nabo eyo knowledge omuntu waba batunga ebyalaani bafuuke ba fashionista ab'amaanyi always tusobola okufindinga companies etuguza businesses zaffe Okay, Bad Black yeah, appreciating right initiative whose brain is behind you because tukumanyingo mchala ali so busy in bitabo so Victoria University very so busy all through there has to be a brain behind this. There is no brain behind me. Nze already nze brain. Nze magezi, I'm the knowledge. Yenze director. Yenze akitandika nze nkiggala nze nkigudde. Teri mulala. Ngenda kutunula nnonde ba secretary. Netaaga ba chairperson. Netaaga committee nga y'amaanyi so I need like committee yange okubeeramu abantu nga 20 netaaga bamenda abazeeyi abagenda obbuulirira abaana bano bwe tunamala nga tutandikawo n'ekisaakaate Alhamdulillah Mungu amumuze mirembe kati ekyo kyenkugambye kyembadde mbagamba nti Uganda right now people are mad, people are depressed, people are traumatized, abantu bayita through a lot kati omuntu ng'alaba music tatambula musically ayina kola kyayina kweyambula yeyambula abeera sex worker anti abo bonna bayina they have some spirit ebeesibyeko ebasika mpola naye nga bajjirira benjagala kati okutaasa because omukazi nga you're not a sex worker weyambula otya wenna ne weereega walabe kati ebifaananyi erimu kalingeri ya peer ebyo sijja byogerako yo mukwano gwange mikwano gyo naye njogera mu category ebifaananyi nabirabye ebya peer pound naye she's my friend we talk one on one naye kati njogerako na about music industry badde nsaba government eteekewo ekkomo ku music industry nti buno obwere ne bwe walaba Shibanga agamba bamukutte bamugize bamukubye kati woyambalanga bw'otyo lwaki omusajja taafuna amabbali ekitegeeza ennyambala yekakaba ennyambala ekyukemu akatono tuli bamaama baggwanga tuli bamaama benkya tukole eddate waffe naye nga tubikkiriddeko